Gasimbaganire bannamawulire. Gasimbaganire bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studio zo gikwanjulira. Mbadde nkyalinda mu studio mulimu atufuuyira. Mshana gani alinga afuuyira ebiyenje n'ebyafuuwa bikambwe. Why? Aisha ngato mufuuyidde. Gasimbaganire bannamawulire bakomezaawo taxi kati Aisha azze. Ne Romshana wali ne Siraje Rubwama omanyi Romshana simanyi oba tabadde mu border district weekend ewedde teyaliwo twagala kumanya ddala emmotoka mu border district tezikola kuba Romshana yatuusa atya wano weeru ku njiri. Gasimbaganire bannamawulire Radio Simba. Why a disinfecting akoze omulimu gw'amaanyi gulemeseza Aisha okwogera. Siraje abatu uliriza yonna gye muli balamusaako tokwata ku muzindaalo gwange nze ngutambuza nzekka basose kuti kale sijja kikola badde nkutegeeza nti batusose tujanjaba kakati abafiiriddwa Katonda abasaasire nga omu ku bakadde baffe yevuga Ssaabasajja Dani Kamaanyi gwe baziise eggulo mukwano gwange ennyo jeno kasirye eggwanga gwabadde babika naye nga mulamu embeera sinnungi yeetaagamu essaala zaffe. Abafiiriddwa omufu eyafiira mu bulumi ennyo mu nsi yonna George gwe basabidde wiiki eno ne bamuziika. Katonda agumye famire ye n'ensi yonna ne Amerika agiteekemu emirembe kuba bannayuganda baffe gye bali bangi nnyo ate nga baddugavu. Aisha abawuliza musibye mutya nno basuze because mwasuze Peter Zenyinala gye yavanye nnyo bino ebiwunya ebiwunya sikisobola ojja kuwona. Mwebala emirimu mwebala gye mwekolera Mukama tumwebaza olw'obulamu bwakyatuwadde. Tumusaba ayongera tutekemu abo bamukkiriza ne bamutendereza. Abafunye ebizibu twekwase Mukama byonna yabigera. Abanoonya enkyukakyuka mu bulamu bwabwe embeera zonna era tugisaba Mukama era kubanga yagera. N'abafunye essanyu era twebaza Mukama. Mu ngeri enjawulo njagadde Peter leero nkubirizeeko abantu abali ku communities eziri okumpi ku malwaliro. Mbadde awo nenkirowoozaako naye nti ffenna tuli vulnerable naye abali okumpi nnyo n'amalwaliro I think they are more vulnerable kubanga omulwadde bw'ajja ajja ku kiosiki wano okumpi n'eddwaliro n'agula akasooda n'akola kumpi awo kubanga kyatutuuseko ewaffe Gombe kati abantu bano bali mu kutya bali tebamanyi nti they are serving the community ejja mu ddwaliro. N'olwekyo abantu abeera okumpi n'amalwaliro tubeere ate beegenderezaamu nnyo okusinga abalala okumbeera gye tulimu era. Ampuliriza Gasimbaganire bannamawulire nange ngenda kutandika kusaasirana famire ya Mzee Dani Kamaanyi ne Bakamaanyi abalala mu byafaayo bya wano abo balinawo enkizo. Dani yakuba vice president esasi yoyo Mzee Dani Kamaanyi hero yali bagenze ne muganda we ne oli omulala ye Sebadduka namusinkana baali ne mukulu Drake Sekeba yakubani bakuba vice president sasi ne bakuba mukulu baali bagenderedde Obote ne balemwa okumuflowaringa omulundi yes Babiha ne mukulu Obote bamulemwa ne Dani ye mu mboozi ye akakasa nti essasi lye lye lyakwata vice president. Buli omu bw'aba alowooza eyamisinga target okuba Babiha n'afuuka hero gy'oli andi yali afunye courage ebaako kyako. Naye Dani ensi yamwerabira. Dani ekyokubiri Dani be baatolosa Sapolo not Sapolo I mean Edward Mutesa be baamutolosa wano mu Lubiri. Naye yali extremely modest. Bwe ngenda okumusinkana nasinkana muwala we musomesa kati Ekibuli secondary school
ne luli yali asomesa Ndeji bwe yaŋŋamba erinnya Kamaanyi ne neekanga ne mugamba oli muwala wa Kamaanyi nti ye nti taata wo yani nti ye Dan Kamaanyi nti mulamu timwagala. Otwakolera series ne mukulu binaayisa ne tumunoonya ng'ali Kyaggwe ludda lw'engogwe enkoko njeru ne musinkana naye nga tayagala kunyumya kukutolosa Muteesa nga tayagala kunyumya kukuba Obote essasi kyantwalira okuleeta gwe baamusiba naye mu kkomera ganti gundi baabasiba mwenna mu kkomera emboozi yaginyumiza nantunulya nambuuza omumanyi kunzi mumanyi nti okakasa nti omanyi abantu beerogozza ekyo ekigambo kye yakozesa nanga nti bw'oba omumanyi nti bw'ofuna omukisa omulala muleete yalina amaka oludda lw'Emunyonyo naye ng'abeera Kyaggwe ne mugamba lw'olijja Emunyonyo naga nti bannoonya Kyaggwe ne munoonyeza munywanyiwe gwe baamusiba naye ne muteeka mu mmotoka ne tuwolekera Kyaggwe bwe yamulaba n'akakasa n'asumulukuka emboozi n'aginyumiza nanga nti nkwegayiridde tonteeka ku muzindalo na bino mbuuze ebirala sigenda kunyumya nti bwe twagenda mu lutabaalo twagenda kutta pulezidenti ne tulemererwa nti obeera feeriya So he would have been a successful person singa yatta. Era mu nnyinnyonnyola ye yali mu lutabaalo abawangula olutale Luweero kyasinziira kwani yasinga munno okutta naye mu nnyumya ye yali munakuwavu nti see he missed the target yalekerera mukama we Dani eno nga ffe tumuselebratinga exactly gwe bw'okiraba Dani eno nga ffe tumuselebratinga nze Dani Kamaanyi yali munakuwavu nti Ssaabasajja twamuddusa mu nsi ye era yali munyiivu nnyo n'Abaganda nti Abaganda Ssaabasajja n'ava kuno ne balemwa yadde okuba y'amayinja era ye yannyinnyonnyola enjogera y'agali ku nsalo nga nti nze mwantama muli baagali ku nsalo konze kiki nti Abaganda baagambanga nti Queen aweereza amagye gali ku nsalo gagenda kujjako Bote gali ku nsalo gagenda kola bwe gati nga bo balinda gali nti ye teyalinda gali ku nsalo yaga nti nze nakolawo ekyobunafu nze nakolawo ekyobunafu era nanyumya naye ne mmukkiriza omulundi ogwo Drake Sekeba n'amutwala n'amu-interviewinga ku Muteesa ne Uganda era n'amuwa interview neera ne Drake yali wa mukisa Drake Obote bw'akomawo kuno ng'Amini atadde Dani Obote yazaayo Dani Kamaanyi eruzira ne basisinkanayo ne Sekeba era y'ensonga lwaki yawa Sekeba interview nsaasira abaana be nsaba Katonda nti Dani yawandiika ekitabo kuba lwe namusinkana yali deep into writing a book aga nti twaweebwa misgivings nyingi nnyo ku nziruka abantu gye badduka olubiri enfuluma gye baafuluma emmundu y'amasannyalaze yammalamu nnyo amaanyi kubanza ewaffe nakula mmanyi nti Ssaabasajja yalina emmundu y'amasannyalaze nti eringa ekuba nti baamala kusala amasannyalaze Dani Kamaanyi n'ambuuza nti omulembe ogwo nga gw'olaba nti oyinza okubeera n'emmundu ng'eriko amasannyalaze ng'ogiteeka mu soketi yambuuza ng'ogiteeka mu soketi ng'ogiteeka mu genereeta Abaganda kabaka waabwe aba superpower alina okubanga yebukimu naye nze Dani Kamaanyi Katonda akuwummuze mirembe saafunye mukisa kumuziika nayogera ne bawalabe nembasaasira nga siina mukisa gugenda kuziika ate naadde sigenda muziika nga public figure naadde njagala genda kumuziika ng'omuntu kuba natuula naye ndowooza oyo ne muzeeyi Kintu Musoke be bamu ku bootu bentudde nabo omulala Alhaji Ali Kirunda muwabe ekiva ejjinja tulina emboozi yaffe gye twanyumya yansaba ndiginyumya nga afudde sinza gikuwa ate nakola endagaano
nakola endagaano ne Alhaji Ali Muwabe Kirunda Kivejjinja tujja kumunoonya Kivejjinja lwe baakola ki lwe mu 2009 omuyinza okufiira 2009 gwe lwa tukwasa ku TV ono yogera kalebule kozi ono ye yatandika kalebule kwolwo bwe namaliriza twanyumya ne Haji Kivejjinja okumala essaawa nga 3 nanyumiza emboozi ye naye endagaano ne tugikola njinyumyanga nga ye yansoosa okufa Siraja amawulire mwangalese sente ngangenda mawulire nebaza Katonda tutuusizza wano era bwe bamutwala kati naawe bakutwala ababadde mu kalantini nene ababadde nga weeteewo olukuseeko tubalinze bonna bagende mu Katonda atubeereddewo nnyo senga tabadde Katonda n'ayita mu bantu ab'ekisa twandibaddewo tetuliiwo kuba akawunga ffe twakafuna wiiki ewedde eggaba ate nga n'emiruka esatu tejjafuna nga bano babadde bakulemberwa Right Honorable Speaker Kadaga yatuwayiddi ennungi Siraje yovaayo ngenda kuyimiriza ab'okwebaza ojja baweereza akameseji ante badde mawulire ab'okwebaza ojja baweereza akameseji bafunye emmere ate speaker yabawadde emmere ab'okwebaza ajja baweereza akameseji kulwaki toyagala Siraja abeewo kakati amawulire mu wiiki eno gabadde mangi naye agasingira ddala okutiisa gwe muwendo gw'abasangibwa nga balina akawuka kano akaleeta omusujja ogw'amaanyi coronavirus oba COVID-19 senyiga w'amaanyi nti katuuse tubaye tukawulira mu nsalo bali mu malwaliro ne babajje ku nsalo kati kali mu senta ey'ekibuga batugambye nti Kampala lubadde kataka Prime Minister abakozi be bamala okukwatibwa naye asalawo okwetwala yekwekemu ennaku 14 nga abasawo balagira n'amawulire agatanakakasibwa nti ne Iddi wa Kampala acting Iddi bakyali ekyo bakidismissinze fine nti abamawulire abakikoze babadde bakola kalebule mu Kampala mwo akantu kataka wiiki eno ba MPs mukaaga Constitutional Court be yali egambye bagira badde bali Supreme Court yabatadde yakabega bagira bakola paka omusango gwabwe nga guuliddwa kati awaliwo akalembeera ate Supreme Court bwesala okugira ngo osabye review eringa eri final nti bajja kubeeramu bafunye essanyu FDC badde mu fundraising eyongereza ku kya Bobi Wine okutwalira abafuna enjega y'amataba ekasese era okusonda ku kyagenda mu maaso wiiki eno president abaddeko yasembayo okuggulawo omuggulo ogusembayo abantu ne bakyamukamu naye bagenda okulaba ng'era essanyu ttono nnyo nga abantu balina kunoonya dictionary n'enkuluze okuvuunula ekigambo mall n'arcade ate ne mujjamu ne shopping mall naye kati ekyo kibadde kikyali awo Ameria n'agaana edda naye president yagambye nti ajja balowoozaako nga 21 weddeko okwo kulina abasuubuzi n'akola State of the Nation address yakoledde ku gundi ku byuma nga yali nakasero nga bali mu parliament n'ayogera ebigambo naye ng'okusinga byetoolera ku ngeri ya kudaabulula ebyenfuna ebikoseddwa ennyo wiiki y'emu eno ebaddemu olutalo abantu lwabadde balabira munda luli wakati wa speaker ne deputy we olwo lubadde lw'amaanyi naye tusaba luggwe kuba kulira essiga erimu ku 3 betwesiga ennyo wiiki eno tubadde tukyali awo ne tufuna abaguddewo abantu babadde nga bye bagambye twabajje mu kkomera abantu basimbudde emisinde nga bagala kudduka badde mu kyalo ebale talina transport nga wakiri atunda ka TV naye bamaliriza basuze mu paaka ez'enjawulo
nga emmotoka zikoze eki ziganye ng'obukwakulizo baba bataddeko abatakisi okuvuga butono nnyo kati oluvannyuma ne babate government ne bateerawo ennaku 3 babavuge ekiro n'emisana abaagala okutambula oluli bw'omuwalaga kasateba ku booda kibuzo ekibudde kibaddemu nga babateeka ku siteegi ka bavudde mu kopa akasaawa 3 saawa 4 obwedda esente zo fyujja ekiro yavuddewo esente zo wezikukomya nze naliko ku global nga ndaba nti abantu abatulanga mu baasi ekyo ekipimo ekiragirwa nga 7 ku 10 bagamba nze ninze sikomawo kitegeeza nti senga babateerawo olulinge n'emmere yandibadde emala abaliwo tetwandifunye ekizibu kyonna kyamene naye kyakubbali n'adde mmanyi naye kyagenze alabika akyaliwo agamba ke yayingira Kampala tadda mu kyalo abalala ayinza obitegeerera Uganda luyina obusobozi obukugeya nga wooli ng'ogyeko abatakisi abakwatibwako bano abantu fe aba bulijjo ababoda bo president yabawadde red card nabaga nti balinga kajiiko oba okayina batokayina osobola okunywa kyayi abo banoonye ebibanja awalala ajja kubalowoozaako nga coronavirus awonye kitegeeza abo bagenze ne bagenderamu nabano baboda ababuloka n'abalala naga abasaluuni yandibalowoozezaako naye kalinde naye essuubi eririwo nti waliwo essuubi nti akedi esinga okuyimirizawo ebyenfuna ziyinza okuteebwa mu luta oluddako batandika okukola then amasinzizo agabaddewo nga basaba naddala Namugongo badde baganawo basaana bateebwe baagala bateebwe basabire eggwanga naye basobola okugondera amateeka gonna aga social distance ebyo n'ebirala mpazi okwekalakaasa kukyagenda mu maaso oluvannyuma lw'okufa kwa George Floyd ng'anyigirizibwa era okusaba kwabadde kukulirwa Reverend basirikiddemu eddakiika 8 n'obutikiti 45 zibamala nga bamunyize evviivi n'ebigambo ne byogererwa bingi abaddugavu basaze layini ne bagaa nti ffe onaatuwangula buwanguzi tetujja kuwa kalulu Trump mbululi baamu gasimbagane ne bannamawulire wano ku radio Simba Peter Kibazo mu studio z'Egikwanjuli ya Siraje Rubama Aisha Kabanda Muwanga Kivumbi ne Charles Bwomushana. Aisha ngenda kutandikirawo President wiki eno yakomyewo ne State of the Nation gyatunyibulire ekisooka nti nze mu mbeera yange ya bulijjo nade nindayo comment emu yokka gye saawulidde bamuwanga bano babadde bakayisa budget ya buwumbi 40 not buwumbi trillion yeki kase agamba katabalika era n'akasete kabalika ate akasooka bala otya otya bwe kaba kase okabala otya naye ekimu ku ebyo ebibiri akase oba akatabalika kigudde gwe tukayanako ebyo mpeereza katabalika kase honorable muganange honorable Latifa amanyi okuncorrectinga mu Luganda ntaasa abaganda bali tebalina sente ezo so tebasobola kuzimanya naye ekimu ku trillions 45 mu ndoozi yange teri ya kikugu economy bw'eba emaze okuwenyera nga tugenda nga twasimba ennimiro yaffe ne tugamba nti awo tugenda kufunawo ensawo za muwogo 45 naye mu kitundu ky'omwaka ekisembayo ne tulaba enkima nga zijja zisimamu era tuba tukyabala nti tunaafuna 45 ne tulaba ekiwuka nga kikubye omusiri era ffe tusigala tugamba nti bwe tunaakungula tujja kungula 45 ekyo kimu about the economy. President bwe yazze omulundi guno obutafaanana mirala yazze n'empiso ye gyakuba economy naga nti kati eno economy ngenda gizuukusa Uganda Development Budget Corporation UDC naga nti ngenda giwa sente dengulu
n'agamba ne UDB ndooza gye baataddemu 10 obuwumbi 10 ezuukuke etandika okuwola ne bakola comments n'akola comment ku mpola ya ssente ne bwe zinaagenda okujja mu economy n'okuzuukusa sectors endala. Yabadde yakawunzi ka Bank of Uganda ne guiding mortgages ne property loans ne tugamba bwe tunazifuna luli housing finance ebadde gamba nti olina okubeera n'ebitundu 40 ku buli 100 bw'oba onoofuna mortgage eya housing. Bank of Uganda we twamalidde weeki ng'egidropinze. Aisha bw'oba oyagala ennyumba ya miliyoni 10 bw'obeerako ne 15 mortgage bakuwe ne bakapinga ne interest naga nti mortgage interest teina kubeera commercial interest kyekimu ku bikalubiriza abasuubuzi baffe n'ekyo tebakitaddeko gamba nti eneekomawo naye baagala teina kubeera n'avaawo oyo ye Bank of Uganda responding eri ewa chief executive Aisha babijjanja president ku luno yayogedde byanfuna ebyobufuzi byasigadde biri awo nadde ne Honorable Betty Namboze nakunga biri emabega nanga nti ebyobufuzi unfortunately nga bwe biri bikolera ba incumbent nti nga bwe tuli mu mbeera eno bwe balangirira okulonda nti weewaawo kwa February ba incumbent be bafunamu bwe batakulangirira nti olw'okuba nti embeera ndibage nnyo right now ebyobufuzi biri mu katyabaga ne president ebyo yabyavoidinze. Peter, as we speak now, the formal sector, gituyita formal sector ndowooza tennaba kuggulwawo naye bw'otunuulira leero ekibuga ebintu ebitambulirwamu oyinza okulowooza nti abantu bonna babaggula. Simanyi percentage kyentuufu but I think it's more than 70% we can gogo mu nsi yaffe ekolebwa informal sector. Kati eyo state of national address gye baakoze wayi Aisha eriyo muwuliriza wange nti ye korona ono amukoze bubi yali yakumiisinga kati akuwulidde wantambuzaako olunaku lumu tewaddamu kirabika waffe wakubeerera wammwe wazibu. Kati bwe tubanga more than 70% ekolebwa informal sector nga state of national address gye twafunye te addressing issues of the informal sector tuba tetulina kyetujjanjabye economy tetulina abantu abasinga obungi bali mu artisan industry bali mu boda bali mu transport bakola bakeries bali mu saloon bali mu chi. Those are the people that are managing nedda abasinga contributing kuki kyetuli kubanga gye bajja ssente otuli olwaleero aba boda n'aba taxi bali in a very high degree of uncertainty of obulamu gye bugenda. Aba salon tebamanyi ki ekiddako sente ze batuteredde mu UDC zandiwadde ennungi UDB nkyogedde UDB Uganda Development Bank. Singa sente ezo ziteekebwayo nga ziina engeri gye zigenda okuimpactinga directly ku muntu ono asembayo wansi abakola microeconomics owaffe owa wansi ebiseera ebisinga obungi sente zetuteeka mu projects ezogenda mu private sector foundation bateekayo sente mpitirivu obungi ezandibadde zigenda ku bantu baffe abatandikawo obulimu obwa bulijjo. It is those that can sit in office, think of very good projects ne bawandika proposals zaabwe nga bali mu office wano bapita ne bagenda baggyayo sente ne batazinvestinga mu kyebalina zigendamu ne bagenda ne bakola real estate ne tuzimbamu ez'abapangisa amayumba ffe ne tujja twongera okunyigizibwa nga tugasulamu. So n'olwekyo eno state of gye bakweyisa okukuba empiso etakoze ku informal sector etatunuulidde ku biki bye tutaddemu ssente ebbanga ddene nnyo nga tebisobodde kukyusa economy. Giweze emyaka 10 kati nga tuteeka ssente mu youth livelihood. Mbeera very disappointed n'okomawo tugenda kuteeka ssente mu youth livelihood.
zetuze tuteeka mu bantu emyaka 10 zikoze impact ki ku bavubuka? A lot of it sente nyingi zifuluma mu budget ndiza bavubuka ne zifuluma simanye district gundi ne bazi the next thing you hear zalibwa zabula bakwata abana abalaba bajjako n'ensente nyingi ennyo. By the way, people pay a lot of nguzi okusobola kubeera nga bakola ki nga bajjayo sente ezo. Sente nyingi ezifulumidde mu NADS nga zigenda okukola seedlings. The same things byayogeddeko ebigenda okukolebwa nga bibadde bikolebwa. Sente nyingi nnyo bwogenda okukola. Muntu alikola critical analysis of NADS, sente ezifulumira mu NADS n'emiwaatwa gyazo engeri gye zifulamu gye zigendamu omuntu segenda kwewuunya. Seedlings zetuguze emyaka gyonna okubanga up to now twongera kugola seedlings nga tezisobodde nakukola kuba nti no omuntu bwaba kubanga twakula tumanye ensi yaffe bwezeetambula nti omuntu bwakuwa oba bakuyisa kulundisa nako bwakuwa ensigo aleta kusuubira nti ne season eneddako okulima nti muna empa y'akasigo nga yakuwa season ensigo season ewedde tusimba emmwanyi ne tutuuka n'okubulwako tuzisimba sigamba nti abasimbwe tewali, but that is to say nti ne tufuna emmwanyi nyingi nnyo n'okusinga ettaka lyetukola ki lye tulina ne tusimba ne tufuna kasooli okusinziira ku budget kasooli emiti gya mwogo enkoko ebiki where are they biri luddawa mu bantu? Lwaki tebisobodde kutuyamba? Lwaki after 10 years tukyalowooza kugaba nsigo nga tetunaba kulowooza nnyo kuyamba ennima efaanana etya? Tebakoze study kumanya ki ekireetedde omulimi ono gwe tuwa ensigo okubanga tannaba kukyukako. As of now myaka gisuse ne 10 actually. I think it's now 15 years. The last three manifestos zibadde zoogera ku mulimi n'okumwongeramu amaanyi. Emyaka gya NADS bukyanga etandikibwawo. Olwaleero ebyalo byandibadde bikyuseeko. Twandibadde ng'embeera zaffe ababeera mu byalo ziri beta tezikyuse. Why? So nga tetunaba kuddamu bibuuzo ebyo lwaki ssente zetuyintedde mu bantu tezinaba kubakyusa ku mbeera yaazo? Omuntu omu yagamba nti bw'okola ekintu kyekimu mu mbeera y'emu n'osuubira results ezaawukana obeera mulala. Okubanga obadde oteeka ssente mu bantu mu nsigo emyaka 10 oteeka ssente mu bavubuka mu ngeri y'emu n'osuubira okubanga ogenda kukola kintu kyekimu nga todegenze kulowooza ki ekibitawaanya, awandiika ebyo ayina ekizibu ku bwongo obwo n'atafaayo kubikolako analysis akugamba nti tubawe ku magezi. N'ekisembayo Peter, embeera gye tulimu eno eya COVID eyaze buli omu alowooza kukyusa maaso. Abaganda baga nti enswa bwekyusa amaaso nga naawe okyusa envubu. Twavaawo n'enjogera nkadde egamba etya? Enswa tetukyazikwatira mu nvubu, tezikyaliza pereketya. Muzikola mutya? Za ku mataala. Ezo nsenene. Sebo n'enswa kati zijja ku mataala. Kakati gwe wakwata kikwate olwo okyusiza envubu kitegeeza nti ogenze n'onoonya envubu wawa osobola okuzitrappingira. Okukyusa envubu ezinyonya wootrappingira awala kubanga wano wali osubira okujja tezikyakola ziri ezamu eza pereketya zagenda. So wakati mu mbeera gye tulimu n'ebiro bye twagala okumanya Peter ebisingako obukulu zino sente zaffe zizze zebaliwaza ku lwaffe because a lot of money bazeewoze ku lw'Abannayuganda because of COVID. Pitirivu nnyo ekyo mwina abalina obuvunaanyizibwa be basimba obuvunaanyizibwa ne bagamba nti gavumenti bw'eribanga tenneewola ku lw'abaayisha tugende wamu wange eri mu komiti yaabwe ne palamenti ne tubagamba mumanyi nno twagalayo akase kamu ne bababuuza kaaki ne batunulamu ku lwaffe ne bakkiriza ne bagamba weewaawo. Ebyo weebiri naye tebikola weebiri. Bano gavumenti zola kusinziira ku mateeka bwe kyandibadde ti gavumenti yandibadde era bwe kiri nti gavumenti eyeewala ssente ng'abakulembeze baffe bano bwe twawa obuvunaanyizibwa bagende batukiikirire tebakkiriza. But a lot of money bazeewoze mu COVID ziri misappropriated. Meka ku zo ezebayogeddeko nga zigenda mu byabulamu. As of now, sector twandibadde tulowooza nti ezisinza okubeera nga egenda kubeera empowered nnyo sector y'ebyobulamu. Basigala bakyakaaba kyekimu bakyatunulira masks zino ezaffe zigenda okuva mu naitiro nga n'abasawo bagamba ebikola tebiriiwo. Abasawo as of now bandibadde bakyakaaba bikola.
nalabye story y'omwana omukazi eyafudde ekiruddu aga nti abasawo babadde bamwekuba okumukwatako kubanga babadde tebalina bikola and nolowooza nti oyogera naffe mbweyogera ku state of national address nga abantu baffe bafa kubanga teriyo bikola naye nga mwewooza ssente ezigenda okusasula kuffe n'abaana baffe n'abazzukulu baffe so state of President Museveni bwe yali ayogera ebbanga liwezeeko ayinza okuba ye teyamanya njogera gyakyogedde eka nti tuleese emmere si kuwa bayinike ababadde abaavu bulijjo tuleetedde bano ababadde bakola buli lunaku nga kati mu kuggalawo kuno twabagjeeko ki okukola kati mu njogera y'ewaffe wano bagaa nti sebwavu bwalidda abwejjeereza munyago Aisha bwe baba babadde bayinika ebbanga lyonna ga nti singa si lutalo lweruwero ffe twali bagagga buli omu yeekwasizaawo amalwaliro gaffe tegaatandise jjo obutaba na giraavu tegaatandise jjo obutaba na bikola simanyi oba muwango ono oba Romshan oba Kakande bwe twasinkana omusawo ng'omusawo abreakinga down ng'oli amugamba naye lwaki omulwadde yakulemye okukwatako naga nti nawadde siina latex gloves buno ndowooza nga bugula siringi 5 siringi kati ziyinza okuba zaalinnyeemu olwa corona naye nga zigula peya siringi 5 ekinusu kino kiriko nte ekyo ekinusu ekya gold ekyo kimu bwe kiti nga kyekigula peya kati mu mbeera eya bulijjo ng'omuntu atunula naga ne uno omusawo ow'ettima eryenkana wano n'olemwa n'okugula gloves ez'ebitaano n'abreakinga down omusaala gwe n'ayogera abalwadde bameka baakolako olunaku n'agula naga nti n'abamu mbagungula n'enkozesa naye yagenda okumala olunaku ng'ekikwaju ky'omusaala aba akikoze eki akiridde singa akola ku balwadde 30 olunaku gumu kitundu kubeera gukoze eki Peter ezo gloves bw'anaagula gloves anaagula n'amazzi n'agula n'amasanyalaze n'atakomaawo waliwo n'ekirala kye yalina okukozesa kati ngaga nti tebyabaddewo nze bwe bitabaawo nga ngamba omukyala leeta gloves leeta kino nga tayina nga ntambula nga ngenda ku Aisha ayina mu ndaba yaffe ey'amangu tulaba omusawo ono wattima ayita ku mulwadde gloves ez'ebitaano n'omusawo bw'agenda okubreakinga down income ye ne kye yanditaddemu gyenva Aisha nti kino tekyazirwa corona nti abasawo tebalina latex gloves ez'esiringi 5 babadde era tebaziina. Two issues. Number one, mbadega nti omusawo anagula gloves anagula bimeka ekiruddu amasanyalaze gayo baga rationalizing gabeerako essaawa ezimu gayina essaawa ze gatabeerako. That's a statement of fact. Nze nakula mmanyi gayinako essaawa okuva ku ssaawa eziti mpaka bweziti amasanyalaze tegabaako. Are you sure? Yes. Kiruddu hospital ngenda kubira mu lyanyama mbuulire kubanga mu lyanyama yemeya waawo naye because Aisha ekiri standard one abantu abakulidde wano kye bamanyi ti amasanyalaze g'emakerere tegaavangako ate nze nakireta Romshan wali tonnajja Kampala nga abantu batapinga ku layini y'emakerere kibazo tosoma when I was guild president ekyo nze nakireta they were road shading Romshan ku mulembe gw'obuti abantu bali batapinga ku layini y'emakerere wali tonnava Rwenshama Mulago amasanyalaze ga Mulago tegaavangako ngera abantu okunoonya okubeera ku masanyazi no akamyufu bw'abaana akubba aganti nkutadde ku layini y'Emulago bombo agagendanga ebbombo nti gano gagenda bombo ndoza mu barracks ngera baganti tukutadde ku layini y'ebbombo eyo tekola ki tevaako kati bw'ongamba nti kiruddu line okuvaako is one thing kiruddu avaako kati kankuwe answer nze ssebo yafiira kiruddu nafuna omukisa ogumanya kiruddu nnyo okimanyi nti gavumenti yateekawo etteeka erigamba nti ssebo meaning your dad yes meaning my dad teekawo etteeka erigamba nti buli government institution erina obuvunaanyizibwa okwesasulira biiru yaazo n'olwekyo balina obuvunaanyizibwa ku biiru z'amasanyalaze ne biiru z'amazzi n'ebirala bye bakozesa kati ntalala eddwaliro okwagala okuba nga likendeeza ku masanyalaze obungi gwe bateekeddwa okusasula batuuka essaawa zaga nti essaawa zino amasanyalaze gavaako era bwe twalibwe omusajja omuyogera musawo omuyogera nange mutuyambe bino mubyogereko naffe mutunenya nnyo n'ebino mubyogereko ffe tukole ki nyinza okuba njagala okuyamba twatuuka okutransferinga ssebo nga twagala oxygen nga mu wodi mwe tuli tewaliiwo oxygen
tewaliwo musawo laga nsonyiwa Aisha wengenda okutwala wabi nnyo naye gumirawo kubanga wewokka wensobola okufuna kapota kalina oxygen ye level ya malwaliro getuliko kyevude gamba nti bw'oba osuubira kati naye yakola statement eyo nti mutuyambe ono covid era mu parliament bano bamwanga bali balwandirira emmere etuuke mu byalo ebyalo byana temuwa Kampala yokka ne mu byalo abantu bali bubi era minisita yavayo n'abagamba nti eno program si yakumala ne President Museveni eno program si yakumalawo bwavu abadde n'obwavu bwabwe bagira babugumira eno program yakutaasa ku bantu abafunye embeera olw'embeera gye tulimu nenga nti for the first time this man is acknowledging nti obwavu gye buli bwege nti abantu bamuwa babadde baavu babeere n'obwavu bwabwe si yakumalawo bwavu kitegea nti was actually acknowledging nti obwavu bukola kiwebuli naye bw'obanga obadde okola ebintu mu mbeera y'emu emyaka gyonna ng'osuubira different results obeera mulalu eno bye bayogedde mukama waffe byaze nayo obeera mulalu mukama waffe byayogedde tebiina njawulo byaze bakola tebyadressinga bakyala baze bafiira musanya tebyadressinga baana bafanga bakyali bato tebyadressinga mbeera y'amalwaliro bagenda kuwa statistics ng'ebyo bikyuse nnyo so balalu abakyala abafiira musanya bakendedde nnyo tufiirwa abakyala 14 I think the sijukiro baba bali kati 16 oba bali 19 because enamba ebadde eyambuka nekka olunaku abazaala aga nti twava mu bakyala 9 kati tufiirwa 16 tulinga bagante 16 tebamatalinga nebyo bwe mubyogera ffe tuddeyo ku byale waffe reflecting tenazeeka gundi yafazaala zinalina omukisa olunaku lumu nga ndi lubuto okuzinga nentuuka okutenenga nti kyekirimu ng'abakyala bafa bazaala bayitirivu yita mu byalo labe bameka abalina abaana ab'abakazi abaviiridde mu ssanya ng'omwana tafunye mukisa kuyonka bbeere lya maama we bakyala bangi bafiira mu ssanya abaana baffe bangi bafa tebasobola nakwebeerawo abantu bafa kansa inzo kwebuuza nti oba kansa kyafuuka ki kansa yafuuka nga kansa medical stats ze babadde bakolerako okulaba well-being ya health so kati bwe olowooza nti oyinza okufuna enjawulo kubanga omukama waffe yaze n'ayogera byayogedde naffe tuba tulina ekizibu ku byaffe kubanga tebaadressinze ebyo naye kisinga ddala obukulu ffe abakola emirimu gya bulijjo giwakale ebyo ebigambo tetuliimu Siraji President mu mbeera etali ya bulijjo yabadde brief tiyabadde munyumyawa oliwo emirundi 17 mu mwezi gumu obadde oyagala ayogere biki inu yanjawulo inu yabadde ayogera n'ababaka ba parliament state of the nation yabali brief mu East Africa president ali Museveni nanti omulundi guno oholo lubamubako emmere abana abagigaba yayogera eddakiika 5 nga ayogera engeri gye bagibyemu nayogera eddakiika 3 nga ga solution tugenda kubawanga sente 12 ejja Kenya ku akaunti zammwe nayogera ne gundi empya ze yali ataddewo mu ddakiika 2 that was 10 minutes fwe wa luzungu fwe wano tunyumya ne tunyumya kale oba nayogera lunankona luki naye essaawa 3 ziri meaningless kubanga ogenda n'otuula n'olinda ate ebisinga okwagala okukyamusa oluvannyuma ne bikunyiiza byogera ku ssaawa esembayo naga nti mwe aba first gundi gye yasumulula yagamba nti mwe abagalagi ndabye mulina omugaso mugende mukole naye ate n'agaana okugula speya n'emmotoka zibagenda okukanika nga teziriiwo motoka za gavumenti ezaali zitambula n'eza siteeka ezaba omushana nga zirina we bazikanikira si bano abafu wano ekatanga n'akomawo n'aga nti kati nkomyewo ntadde arcade ne mall abantu babeera confused nga banoonya definition naye wagenda okukakana ng'era talina kyatadde emmotoka ne zijja just with excitement first day muntu agaa nti ndudde okulabako e Kampala kampiteko mu kibuga kampiteko okakana nga jaamu ali awo abantu abakutte ne beegasse coronavirus agenza okudda nga ayogera ku ngeri y'okuggulawo taxi zino eza bulijjo n'akireka awo n'alekera abeero DU n'alekera KCC n'alekera ne poliisi okumanejinga entambula bwena bwagenza okutya nga abantu bakoze eki bagaddewo bayimini basuze mu parks ez'obwereere kati ate n'azooka naga kakati tubawaddeyo ennaku 3 omuntu yayita emmotoka ku districts no saba nese no kati sente sikyayagala mumpe emmotoka lwaki toteekawo emmotoka ne zitwala abantu ennaku ezo 3 n'oteekamu amafuta ne bamanya nti okozesa sacrifice
emmere ekulemye mu Kampala omwezi mulamba n'empigi kati ayoga nti ngenda kwongera okugaba naye ng'abantu tebali nze mbadde n'omukyala ng'ali mu kyalo naye nga bunagamba wakiri empaawo y'ettaano mmere gyeri nyingi naye teri kava ketukola ki ketuli ekitegeeza ne mu kyalo bakola ki balina obuzibu pulezidenti ebintu bino abikoze nga mulimu ebintu bisatu mulimu ebyobufuzi byatayagala kukkiriza nti mu ebiri mulimu okunyigiriza mulimu okufunamu nga ye n'abantu be abalala kuba omuntu wajja n'agamba nti aponye yaleese emmere envuunu nga waganyo agabe emmere namu n'abamutemu aponye n'otamuggyako omuntu alina kunoonya aponye yaani n'agaba akawunga ako yaani kana akabadde jeno at least nakalabyeko ennaku 4 nga bakagaba akataddewa mulirwana wange ku ssomero lya Kanubel ne minisita ne musinkane yabadde akulira ne mugamba nti ewakiso mwa minisita ono ow'ebigwato biraze yagabako akawugiro kateregana njulira ne bateekawo kamera akawunga ne bakajjawo twagala wano mukagabe at least ne bagezaako mu zoni 5 kagaba muntu ku muntu nga batakusangawo tebakuwa n'abaana bali wansi w'emyaka bwe gityo ne kakola ki ne bagezaako kagaba n'enkapimamu awasenga be bakagabidde nga bawandiiseeko kilo 6 naye nga ziri 3 n'obutundu 3 kilogram and 3 quarters yes ebijanjalo byadde biwera ate for the first time nga byo biri fresh birungi ddala so kati tudde ku kino ekinene ekyokwogera okujjayo ebyenfuna pulezidenti Aisha ayogedde bulungi nti akoze afunye grants loans naye afunye n'ebirabo obulabo byatasoma mu speeches zonna 17 European Union etuwadde bweti IMF etuwadde kino va ku bino ebyokwewola naye kati America ye yamuyize bwebe n'akuwa eyogera ssente zeekoze eki nawana mu Ugandan mission ne bagirogera ezasembyeyo omusajja aliko embassy yagenze yonadde njogerako naye yazikyusizza mu za Uganda naga nti senga ziba zigabiddwa buli muntu asobola okufuna buli munnauganda namba gye tulina nga balidde wakati wa milioni 45 asobola okufuna 9,000 mwezi okumala emyezi 3 kansome message eno ejja kuvaako wano bagidirectinga wa Mwanga Aisha ono bamuyita Atoki tumusiime aga nti bambi message ye mugitereke Atoki tumusiime agamba nti I see a danger in this economy. Please ask Honorable Mwanga and Aisha, in the new budget is there a component to cater for the number of vehicles that have been donated to the Ministry of Health in terms of labor, maintenance, drivers and others, or are we or are we doing a binge donation of cars that are going to be dumped at a yard? Ezo yabadde alina okuzironkinga jjo n'alemwa olw'ekikangabwa kya prime minister n'asooka agamba baminisita bagende mu karante mugundi mu testing ey'obuwaze naye ebyo byonna nga biri awo obalina comparison ebyo byonna nga biri awo tolina bwojja kukola kulivampinga bintu nga tasolovinze bireeta bintu ekikulu ennyo teyayogeredde ddala ngeri kijana akabingamu corruption naddala mu bitongole Bank of Uganda URA si kipya naye oba tokijjeewo already olina obulwadde obwazizi obugudde mu URA obuddusa abantu nga badduka misinde nesimanyi kitayimba yani oyo naye nga empanise naye nga bagamba ekibondo ky'obudde URA enzijukira abantu bangi wano beerabira mangu nenze nina obusungu bw'embeera nabo naye mbutereka ate ndwawo okusonyiwa mulimu ne besisonyiwa president yatuvuma yandi mukatoliki president yatuvuma emyaka giwezeeko emabega ng'aleese balw'omushana bano barivampinge URA abalokole yasooka kuleeta bano balw'omushana mu security system ye n'abaana be bwe mbanga ndi mukyamu lw'omushana anankolecting bano baatuulanga mu kisenge ne barecruiting abakola mu URA
ne bayiwa URA yonna ne bayiwa URA yonna ne bagireshapinga ne bagireorganizinga n'eri enguzi neegwa ne mukati n'agiddamu n'agiyiwa n'atuula ku muzindaalo naga nti fe abakatoliki mukubba tetwogerekeka mwe simanyi bwe yabagamba abasiraamu kubanga yagamba nti statement ye yagamba nti naleesa abalokole Pastor Gareskina yampadde abalokole nti bano tebalya nguzi Kasa yagamba nti Kayanja ne Gareskina bamuwadde abalokole be bagenda okukola mu URA era be bagenda okulongosa URA bano si bali banguzi ekisooka nenyigira omulundi ogwo mukadde wange Emmanuel Kalidino Wamala kubanga yayina genda ku muzindaalo n'amwanukula mbagirawo wini byanyima yamwanukula naye Kalidinali n'obukulembeze bw'ekereziya bwayina kumwanukula mbagirawo nti sebo totuyita babbi bw'ogamba nti ngenze waisha yeri abaana bokka ku kyalo abatali babbi kiba kitegeeza nti buli omu ku kyalo mubbi nze abalala saabatunulira neetunulira nze nenga nti ono nno atugambye nti abakatoliki kiri babbi naye Kama is such a sweet beach abalokole be bagenda ne babba URA n'abaweereza kayura naga nti kati ataddewo anti-smuggling unit erimu ono the current commissioner general of URA abasinga tebamumanyi yali twice wa kayura mu anti-smuggling unit we bagiira ng'eddidde amanda ga Tiger Head anti-smuggling unit nga nayo yeekobanye n'abaali bayingiza amanda nga bagalwaniddemu naye Peter Kanzijukizoona waayiriza president tayogedde corruption yanyigidde abasajja be bakwasise enguzi okuyingirira kampani z'abagwira abakola emirimu kati bagenda okumaliriza nga anti-smuggling unit y'abano nayo bagiyiye lwanguzi ono commissioner general aliyo kati yali akola ne Kayihura mu anti-smuggling unit. He was actually pushed into exile olw'okuwanyisa Kayihura n'oluddu we. Kati eyo anti-smuggling unit nayo ne bagiyiwa ono nasembayo mulaba nga azze kuwa bujulizi kubeesije kati the evolution of abalokole ab'ekitalo ne bagenda mu KCA ne bagenda mu UNRA ne baddawa beba abaliyo simanyi naye kati ekyo kya president n'obuli bw'enguzi mu URA by now mu luzungu tukiyita inert. He should be inert. Ayina okuba nga developinze eddiba lye bagiyita ki nvubu nga ne bw'olifumita tawulira kubanga bano embeera eyo agimanyidde yeeyo corruption yaayo ya bulijjo ababirwanako abagamba you are too much oyiseewo wookoma simanyi so ojja kulaba ekiva mu URA katashubwa ekinaava mu Bank of Uganda ne sente zonna zetuze tufuna ne accountability at the long run omalirize ng'osembyayo the investment zaffe esinga ziri ku ttaka. President bw'ayadde ata namaliriza yasobose n'ataba hardware ekiri mu kuzimba kaakati mu bifo bw'olaba wano ku Arua Park ekyo kizimbiddwa ku naye mubaddemu enkaayana nyini kyo nga tasobola kujja kukaayana kuba gundi nzigale landi kooti nzigale wane ku Lwekeepu Katerega wowetera okyama oluva ku Autospa ja kulaba oguzimba ogugumukaawo guli ddala mu Wetland naye guzimba bwewat waliwo n'abajaasi ba poliisi ne Waham bayiwa ttaka kati mu mazzi waliwo abapoliisi tasobola nakulingizaayo booti. So kino kitegeeza nti tosobola kulivampinga economy mu mbeera erimu baana nabiki n'amateeka yalumba ennyanja gye bayibamu ettaka yadduka nayo gasimbagana ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studios gikwanjulira Siraje Rugwa Ahmed Katerega Musaazi Mwanga Kivumbi Aisha Kabanda ne Charles Rwomshana. Katerega byanfuna president yakoze statement nze ebbanga lino lyonna abakulembeze mu nsi yonna aboogera ng'ogyeko ababadde n'okulonda ewaabwe endowooza abasinga essa omulaka guli ku economy ezuukira etya gy'Abamerika baakubye n'engalabi omulundi ogusoose bukyanga coronavirus atandika mu America omulundi guno bareturninze figures nga zigaa nti abantu 2 million
bafunye emirimu oba beeyongedde ku mirimu gy'alinnye. For them that is huge, it's fundamental. Muzeeyi w'enkofiira naye yazze ne 1.1 trillion ega nti eno egenda kuzuukusa ekonomi empiso yino. Webale ssebo nebaza ne bannange bonna ababadde mu kuteesa. Mukulu w'omushana ne mukulu muwanga bajja kunyamba naye nagenda okutandika okugoberera parliament ku bote 2 yajjanga n'akola communication from the chair kubanga mu budde obwo president yabanga member wa parliament wayitangawo ekiseera ate ino yeera yali minisita w'ebyensimbi nono akyali ono kati kiri mu ssemateeka likyali tekinnaba barumushana bali tebannakikola nga kati bwe kiri ndoze kwe basinziira okukikola bwe bati n'akomawo wiiki eddako n'asoma budget nga bifaanagana ng'eri mu communication from the chair yabanga akoze summary kakati bw'akomawo wiiki ejja mu budget n'abirambulula. Kati bwe twafuna ssemateeka ono mpya era ne bateekamu olw'okuba president yali takyali member wa parliament n'abanga takya communication from the chair ekolebwa speaker, kati ye n'abanga ajja okutuwa state of the nation address. Naye of course era nga kiri bwe kyabeeranga ng'etuwa summary ne tulindirira obujjuvu mu budget. Kati mabegako bano bamukulu muwanga ne bakyusa budget act nibanga process etandika bukyali loza bwe bava mu gandalyo lya sekukulu kye batandika ogenda okutuuka mu Juni nga bagiyisa dda bwe kibanga kiri kyeto oba twakisikira ku Bangereza siye n'ekirongosaamu nga kiina amakulu okwogera kwa president kuno kuyina okuva mu June ne kudda mu January kuyinza okubaawo ku lusooka kuba n'olwatuwa obubaka ne bwakikyusa n'akiteeka ku luli olw'ameenunula 26 January kubanga mu bbanga si ddene bano baba bagenda kutandika ebya budget. Naye bwe kibanga ekintu kyaggwadde kubanga ku luli bwe bagisomanga mu June awo ne bagiteesaako nga batandikira mu bukiiko awo na July August bagisanga nga mu October nga n'ebimu ku president byayogera n'okubaganya ebirowoozo ng'okwafuwa n'okwe tulimu nga kusobola okugira ki okulowoozebwako ne kuyingizibwamu. Naye kati bye tukola oli munnaffe bye yayitanga okuba omulamba eddagala. So nze ndaba nga kuba kwekoze okuleeta president nga budget yaggwadde okuyisa okubanga alingaayo kuba tewakyali kikyuka ate oba oli awo lwakuba tubadde mu covid bino nga tetugobera bulungi naye tuba tugoberera nnyo bano nga ebintu bigenda mu maaso mu parliament. So nze nandirowoozeza nti ekiseera kituuse okwogera kwa president okwo kukyuke kudde mu January process egenda okutandika nga mwekuli kuba tumanyi nti okuva nga July 1 ebyayisibwa tewakyali kikyuka bitandikirawo okukola. But Katerega emukube zibadde challenges zange nakozeseza kifaananyi kya nnimiro ya muwogo tibwe tuba twasimba yiika zaffe nnya nitugana tulifunawo ensawo 45 muwogo n'akubwa kiwoto oba bamuyita kiwoto kwa omulala ne bamubba era bwe tujja mu katale tugana nti mu nnimiro tugenda kujjayo yiika ensawo 45 kyandibadde sikiri bwe kiro naye nzijukira bano babuuza nti kakati bannange budget ngeze ne teina kyeyogera ku bya ssenyiga omukambwe bali ne babagamba ebyo bwe kinaaba kyetaagisa tujja okwo ebya wano twabimanyira nti ne baba giyisiza lwaleero era enkyabadda naye ndowooza n'ekyo nakyo si kirungi ekyo nakyo si kirungi n'abayiga obuyiza abagoberera bwe baba bajja kulowooza nti eyo yenaabeeranga ki eno eyabeeranga emmanya enkoko. Naye waliwo bye nasiimye oba olw'embeera eriwo president ku mulundi guno kubanga bulijjo bwe tumugamba ennyo ku byembeera z'abantu nga yeesiba nnyo eri mu kukola enguudo emisingi gy'ebyenfuna. Ku by'enguudo nze sitoma kubanga bwe mba ngende waffe Sembabule bwe njagala okuyita mu baabano ba Aisha
ntuuka ewaffe nga sirabye ku nfuufu, ne bwe njagala okuyita mu nnyendo ntuuka ewaffe nga sirabye ku nfuufu. Ebitwala tetubisuubira. Kakati mu kiseera kino bali kukola wakati wa Sembabule n'Embiriizi ebeera alternative route ku muntu ava mu South Western Uganda ng'ojja Kampala bw'oba toyagadde kuvuga mulambaalo gwa Masaka, kubanga mu Desemba omu baafuna obuzibu Katonga awo yabbomokako. Abantu babagamba nga mwetere mu nnyendo mu Desembabule nga tebabitegeera, naye kati bali mu kukubirira wakati wa Sembabule n'Embiriizi wabeere clear bulungi nnyo. Naye ku mulundi guno namulabye nga alowoozeza ku mbeera z'abantu okusingamu nga bulijjo, yadde olumu abeera let down n'abantu be, okuggyako nti bino bye tubadde tugamba byobadde ogambye emmwendo n'omanya nti bano abafunye emirimu bwe bati, abafiiriddwa emirimu bwe bati, ebyaffe sirowooza nti figures ezo zisobola okuba entuufu, kubanga abantu baffe abasinga bali mu informal sector. Kyova olaba nti oba kyebava bagaana na kino kulwange kye nali ndowooza nti kyekisinga obulungi. Latifu oyo yasooka okyogera, naye waliwo n'omuwuliriza wa puroguramu eno Ekibuye yali akitugambye, nenkyogerako ne wano ng'aga nti